ji ekiseera kyonna era mbaniriza nnyo abakristaayo abazze mu kusinza okw'olwaleero era okw'essaawa ennya n'ekitundu. Nga wensabiddwa din era nga protocol yonna ngigoberedde, ensonga ezo dini zamenye zava mu kusalawo kw'olukiiko lw'obulabirizi okwatuula olwatuula nga 17 omwezi ogw'okutaano omwaka guno. Olukiiko ne lusalawo nti obuweereza bwa kwaya essaawa ennya buyimirire, twasooka okuweebwa emyezi ebiri era nga tulina okugoberera emitendera egy'okuwandiisa buli muyimbi nga bajjuza foomu era nga batege mu foomu ezo batutegeeza ebibakwatako byonna. Mu lukiiko olwa Emergency Diocesan Council olwatuula nga 15 July twesanga nga ku kyategeezebwa ddiini nti abayimbi bayinza okuba basukka mu bibiri abantu bataano bokka be baali bajjuza foomu nga bwe twali tulagiddwa olukiiko olututwala. Twasaba okweyongeza kuno okwewandiisa kwongerweyo era ne batuwa omwezi gumu. Naye kubanga olukiiko luddako olwa Diocesan Council lutuula mu mwezi gwa 10 era nga lwakutuula nga 5 omwezi ogw'ekumi, twasaba ne batukkiriza nti bannaffe wabanga bagondedde emitendera egyassibwawo olwo okubayingiza okukomawo mu buweereza tukwataganyenga abalutikko, kubanga singa tulina okulinda okuddayo kuba kwa Oktoba. Era bannaffe ne batukkiriza nti ng'emitendera gyonna gigobereddwa, abakulembeze ku lutikko baweddwa olukusa okukomyawo abayimbi, naye ng'ate tulina okuddayo okuwa ripoota eri olukiiko lwa Oktoba kw'ebyo byonna bye twayitamu okulaba nti tubigoberedde. Era omwezi ogwo we gwatuuka, twesanga ng'era bannaffe baali batono. Abakulembeze ba kwaya batutegeeza nti kubaali baliwo baali abantu batono, ate era abayimbi abasinga bagamba nti foomu zaali zijjuziddwa naye ng'ate zaali tezinnatuuka wa ddiini. Kale ne kirowoozebwa nti okusalawo oba okusalako olunaku ng'ate bannaffe bali bweru ate nga bajjuza foomu tekijja kuba kya buntu bulamu. Era Mukama waffe eddiini mu lukiiko lwe yakubiriza ne lukkiriza olukiiko nti okwewandiisa okwo kwongerweyo wiiki emu, okufuna foomu kwongezeyo wiiki emu, n'abo abatannaba kwewandiisa baweebwe omukisa okujjuza foomu newankubadde ng'obudde bwali buyise. Foomu zaafunibwa era olukiiko olwatuula ne luyita mu mannya g'abo abaali bajjuza foomu ezo. Era nga bamaze okuvetingibwa okuyita mu kasengejja, waliyo olutuulo lwasooka orientation era nga ddiini yalukubiriza. Abajja baali batono ddala, abayimbi 9, naye ng'era bannaffe abayimbi abato baali bakyasoma, abalala nga bakyali mu masomero tebannakomawo. N'olwekyo kubanga sabiti ewedde yali wiiki emu, Friday eyise yali wiiki emu kasooka bannaffe abato bawumula, ku Friday ewedde waliwo enkiiko 2 olwa orientation yabo bonna abaali bajjuza foomu,
ate kubanga bannaffe basana bakomye obuweereza waliwo n'okuvetinga fomu ezajja ekikeerezi era ezimu nga zaatuuka ku lunaku olwo lwennyini. Emitendera egyatuweebwa giri nti buli muyimbi ateekwa okujjuza fomu. Era newankubadde tuwandikidde ku bayimbi ba saaviisi eno, abayimbi bonna abalutiko bajja kwewandiisa. Era olukiiko olwa Diocesan Council lwatugamba nti enkola empya egenda kusooka ku lutikko era egenda kubunyizibwa mu makanisa gonna mu bulabirizi. Nga bannaffe baayita mitendera esatu. Bajjuza form era zaatuuka ewa ddiini. Baayita mu kakumunta oba akasengejja era abamu baayitamu. Bamaze okuyitamu ne bagenda mu orientation. Eyo gye mitendera esatu egyatuweebwa. Era nga bamaze okuyita mu orientation mu mitendera egyo, bajja kola ekirayiro mu lujjudde mu kanisa. Kitegeeza nti bwe tubanga twayita mu process eri ey'okusaba form n'okuyita mu kasengejja n'okola orientation, tusigazaayo okola ebirayiro ate mu lujjudde. Kati abo nga bayise emitendera gyonna naye nga tebannabakola kirayiro, tebajja kukomawo mu buweereza okutuusa ng'emitendera gyonna gigobereddwa nga bannaffe oba bakama baffe mu kiiko lw'obulabirizi lwe baasalawo era we baatutuma. Noolwekyo nsaba nnyo okwebaza ddiini okusooka, kubanga olw'okulaba nti bannaffe bakomawo, yasalawo okukyusa mu kutambula kwe mu liivu ye, abeerewo asobole okuyingiza abo bonna abanaaba bagoberedde emitendera. Ssebo tukwebaza nnyo n'alongo okukkiriza okulaba nti ekintu kino kikolebwa bulungi. Era ng'amannya agagenda okwanjula Mukama waffe Dean ge gaabo abayimbi abasobodde okuyita mu mitendera gyonna ena: okujjuza fomu, okuyita mu kasengejja, ogenda mu orientation. Era nga kisuubizwa nti olwaleero bajja kukola ekirayiro kyabwe balyoke bakomewo mu buweereza. Naye ng'era mbategeeza nti okukola ku nsonga eno kukyagenda mu maaso, era bannaffe abatannaba kuyita ku mitendera gino gyonna Mukama ng'asiimye bajja kukomawo nabo. Era baatutegeeza nti abalala abatebasobodde nabo bajja kufuna feedback lwaki embeera eri bw'etyo. Mwebale nnyo okumpuliriza era mbaagaliza okusinza okulungi. Njagala n'okusaba omukebezi omukulu ajje erinnya lye nnaasoma. Buli gwe n'aba nsomye ajja kuweebwa ekirayiro ky'alina okulayira ate era n'okussaako omukono gwe, ate era n'omukebezi omukulu amuteereko ng'akakasa nti y'oyo. N'olwekyo tusoose ne Muteesaasira Francis. Olabika taliiwo.